President Yoweri Museveni yasisinkanye ebibiina bya bavubuka abeegadde emirimu egy'enjawulo mu disitulikiti ey'ekibuga. Ebibiina biri 13 ng'abavubuka bakola emirimu egy'enjawulo okwekulaakulanya era nga mu kutuuka zisikulambula emidaala oleeba ze bakola. Wano nga Sibanda Robert owa Victoria School of Beauty ajulidde pulezidenti omuvubuka omusituzi w'obuzito Roy Mubiru namulaga emidaali gy'azaawangula. Amuwadde dola kanano okugenda okukiikirira Africa mu mpaka ezigenda okubeera Ukraine omwezi ogujja. Okwebaza Katonda nti Roy Mubiru amaze okutuukira omukulembeze w'eggwanga nga bwe namusuubiza era omukulembeze w'eggwanga n'amuyamba okulaba ng'agenda mu mpaka zagenda okukiikirira eggwanga lyaffe Uganda wamu ne Africa. Ye ssentebe w'abavubuka Katumba Darius amwebaziza olwa pulogulaamu ziyamba abavubuka omuli ne Operation Wealth Creation alaze okusomozebwa kwa basanga omuli obutabeera na Capital era n'amusaba abayamba okufuna tractor ne allowance era akulembeza abavubuka. Nsinga tufuna tractor eya district side y'abavubuka era kusobola okulabika nti tubangula mu kutuyamba mu byobulimi n'ebirala. Omuntu gw'abavubuka bonna beegatta mu bibiina bino mbaali kanana mu 1977 era nga bayizibwa amasomero obwedde basanyusa abagenyi. Ati Nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa amwebaziza olwa kaweefube okujja abantu mu bwavu nga awadde ekyokulabirako ekyeggombolola ey'eddwaniro. Tulina eggombololayo ey'eddwaniro egenda okufuuka ekyokulabirako mu Uganda mu ddwaniro mwokka. Tuliramu abalunzi 8-5 naye buli lunaku tufuna liita z'amata 4.5 buli lunaku. Mbaka bwe president ahuliza abantu okola ebibiina ebyegasinga sako ekijja okubayamba okugaggawala. Sako emu mwewole mukozese mukomyewo muyinza ku ekibiina kyammwe kiyinza okugamba nti kubanga emiruka mingi ate yenye okumpi muyinza kugamba nti bulumuluka omulundi guno wafuneyo omuntu wana isa avubuka okugenda abayigiriza okulongoosa amalibu kuli engatto like leather tanning like textiles like knitting which we shall do directly with groups. Ategeeza nti waakudduukirira ebibiina by'abavubuka mu disitulikiti y'ekibuga yonna n'obukadde 2,600 byekulaakulanye. Mukyowa mbeera kuteekamu obukadde 2,600 ate zino za kutandika singa abantu bakola bulungi naye ddala tugenda kwongeramu. Ku nsonga y'entobazi alagidde abantu obutaddamu kuzirimiramu era nga aliko n'ebyalambuludde ku kibba ttaka. Okujjako bw'oba weeyagalidde n'osiima kyakuwadde ebyo bibyo naye mbeera giro takkirizibwa kusalako ate takkirizibwa kukukaka kiwengule. Jimmy Ssemugabi yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.